Mu Katugunda gwe tusiŋŋanye ku faamu ye ng'ono mulunzi era nga ye ssentebe wa disitulikiti y'e Kazo atutegeezezza nti baakoma okufuna ekire ky'enkuba mu mwezi ogwokubiri omwaka oguwedde n'okutuusa kati. Ono agamba nti ensolo zaabwe nnyingi zibafuddeko olw'okubula ekyokulya kye baziwa ate n'amazzi. Hati ezoona ente nyingi ziri mu mbeera egi kuza kwimuka hansi ezindi ziremerwa hansi kandi ente nishigira kimwe n'okufa zifa mbwenu nakyo kikwatirine n'amashiyo g'ente. Ssentebe kuno ayongeddeko nti ng'olese ekyeya n'ekirwadde ky'akalusu kibasuza bakokonadde nga lumonde mu kikata ekiviiriddeko okubateeka ku kalantiini era bannaabwe bangi kati ente bazitunda layisi okufuna ekigulira magala eddiba. Ente benagimura tamagana biro naligana nalizi hati taki n'ekikuruga mu kyona kandi n'amatego nkagakuruga mu make munonga nebeyeka kati omusana gwatukuba nnyo tuli bubi. Ente gy'oba osanga nga ente yali eggula miliyoni 6 kati osanga ya miliyoni 2 miliyoni 3. Nuko omusana nuko tutahiremu gutyo n'endwara y'ejo ekakwatana n'omusana ate okasanga ng'omuriisa naferwa ebintu bingi bityo. Bano basabye gavumenti okutuukiriza ekisuubizo kyayo kye yakola emyaka 2 egiyise okubatuusiza amazzi mu kitundu kyabwe okubataasa olumbe lw'obwavu. Bino ebijjidde nga abasawo batandise okugema ente ekirwadde ky'akalusu FMD okwetoolola ebitundu okuli Isingiro, Kiruhura, Mbarara n'ebitundu ebirala. Kaweefube w'okwogerako n'omusawo w'ebisolo atwala disitulikiti eno agudde butaka olw'obutabeerawo mu kitundu. Doreen Nakajiri ne Catherine Namugera, BBS Telefina.